Woofunidde ojja ne weebalizaawo. Etofuuka bize bwonna. Osoma Lukka essula 17, ojja kusanga nti abasajja bano abalala babusuula, balina okudda okwebaza abagenge. Luka? Abagenge balina Luka essula ya 17, tuviire ddala ku lwekumi n'olumu tutuuke ku lwekumi n'omwenda. Luka 17 kuba ku lwekumi n'olumu kutuuka ku lwekumi n'omwenda. Awo lwatuuka bwe baali mu kkubo nga bagenda Yerusaalemi, yali ng'ayita wakati mu Samaliya ne Galilaaya. Awo bwe yayingira mu mbuga emu, ne bamusinkana abantu 10 abagenge abayimirira ewala, ne boogerera waggulu nga ne bagamba nti, "Yesu, Mukama waffe, otusaasire." Bwe yabalaba n'abaga nti, "Mugende mwerage eri bakabona." Olwatuuka bwe baali nga bagenda, ne balongoosebwa. Amen. Awo omu ku bo bwe yalaba nga awonye, n'akomawo n'atendereza Katonda n'eddoboozi ddene, n'avuunama awali ebigere bye ng'amwebaza. Era oyo yali mu Samaliya. Yesu n'addamu n'agamba nti, 10 bonna tebaalongoosebwa? Naye bali omwenda bali ludda wa? Tebalabise abakomawo okutendereza Katonda wabula omugenyi ono? N'amugamba nti, "Yimuka, genda, okukkiriza kukuwonyeza." Amen. Okudda okwebaza kyekijjirawo ddala embeera.